Ekyatuleese olwaleero tubeereddewo Ritah Kagwa. Tukimanya abantu bangi nnyo olw'amaanyi ge mulemeddwa omutuuka. Buli kyakola mukifunako criticism. So kati tuli aweya ne guno omukolo nga tetunnaguvaako. Mwategesedde ebivumo byammwe bibali mu mutwe. Naye nga bw'omuvuma yajjukira Uganda ze kuleeta mwami we ate kusayininga endorsement. Ekyo kiki? Kikulu yongerako ne kino. Abantu mwenna bali ku internet nga gwo omulimu gw'okyavuma okyanyumirwa. Ffe tuli mu digital marketing, buli muntu alina ebitongole byakola ki? Kyova olabanga ne bw'otuyita luweero tuvugirawo abalala batusangayo. Ritah Kagwa akoze omukolo mu maka either gage oba gaabwe. Kola headline mwenna abeeyita abakazi abaakabye Uganda. Lwaki omukola emikolo mutuyita mu Garden City? Oba oli awo toyizi kuwunyira mu gavana. Omukolo guno gulimu emitwalo gya $6 nga 6. Anze simanyi bya sente za Uganda ziba zisuuka zigwa. Sitemunkoye emitwalo gya $6 nga 6. Hano obutebe bwokka tuteguwa golodi. Ate no nsolo kwambaze entono. Wano tewaliwo nkunti babadde bafumbirawo mmere yiyo bagireese buleesi. Bale emikolo naffe baleese. Omuntu yenna ng'ayina omwami nga mutufu omutunuulira yalinga ye yawasa omwami bambi akyali wala ku Ritah Kagwa. Ritah Kagwa yaleese omwami we ekisooka n'akulaga nti wa myaka meka nga tatidde 5 naye gwe oli kavubuka kosinga emyaka 2 konna kali awo kalinga house boy okitegera kubuulira ebyeddala naye nga ate bawa Ritah Kagwa nga we mwamulabye ayina 5 kati ke mwakawulidde kamutwale ebifaananyi ku balogo naye tuli bakambwe ku muko tuli bakambwe ate twagala obbawooninga yefe bananyini social media tojja kussa vice president wansi ichuli tomumanyi mukyazina nnyo mu nnyumba za simanyi babalao ebyo sibe tuliko. Programu ene kutuswako aba CP Coffee Academy abasangibwa mu UAE, Dubai ne Abu Dhabi nga bano bakugu mu coffee basomesa barista training, roasting ne brewing ku mutendera gwa certificate ate bakuyambako okufuna omulimu ng'omaze okusoma. E Dubai basangibwa ku Al Ansal building opposite Safiu Tower. Mu Abu Dhabi basangibwa ku Electra Street Cop building next to ADCB Bank. Abeetaze osobola kubira ku namba z'essimu eziri wansawo kosa ne website yaabwe. Kisitu Electronics batunda solar panels sizes zonna ku bbeeyi yonna, amasimu agatayitamu mazzi, flat screens eziriko ne kalonda w'amasannyalaze yina ow'enjawulo. Ojjafuna ekirabo gwe anaabeeyuna ku Hanifa Towers ne ku namba y'essimu nga woogiraba bakubireko oba waweereze WhatsApp. Ziwa and Sons suppliers w'ebikozesebwa mu kisenge ng'ofuula ekisenge kye ekyenjawulo kirabike bulungi. Gula amasooka amalungi, bed cover, duvet, mosquito nets, towel ne kalonda yina agwa mu kkoero. Basangibwa ku Mukwana Arcade ne namba y'essimu weeri wansawo. Ayagala okusala weight omugejjo okufuna 6 packs okukuma omubiri gwo nga guli fit n'okuguzimba, noonya omwami Roy Mubiru ku YouTube olabe videos ez'enjawulo ng'asomesa era ng'abuulira abantu engeri gye mulina okuba mukuumamu emibiri gyammwe n'emmere gye mulina okubeera nga mulya. Subscribinga ate era munoonye ne ku namba y'essimu awo ayongere okubeera ng'akubuulira ky'olina okuba ng'okola. Arapex Tire Adhesive and Grout eri ayagala okusiba tayo ze zinywere mu ddiiro ku lubalaza mu kisenge oba mu kinaabiro, oli wa ddwaliro, oli wa arcade oba ekifo kyonna kyoyagalamu obugumu obw'enjawulo olw'ekirungo ekiteekebwamu. Amwetaaze genda mu hardware ekuliraanye Sidin Tile Center ku Salama Road kosa n'ennamba z'essimu nga wooziraba wansawo ku screen yo. Bakubireko tojja kwejjusa. Mariam Massa mukyala muyimbi, mukyala muzadde afaayo nnyo eri abaana, alina music mulungi ate abuulirira. Genda ku YouTube channel Mariam Massa obeere nga tofuna obuyimba bwe obw'enjawulo n'obubaka obubulimu. Omulungi atulaba tuli ku mukolo gwa omukyala Ritah Kagwa vice president yes. Waba bloggers yes, nga wano ndina omukulembeze esebo. Obulamu bulungi omukulembeze obulamu bulungi nnyo era nayise ne tiimu yonna okuva ku deputy president Kaye wali babu Kenya media ba Jose de blogger ba Abdom Delibada lunaku lwa ba blogger ate vice president wa Fawade taliwo nga ali Bulaya. Sometimes abantu baluza tetuli serious, tulina abantu balina masters degree 2 bagenda ku PhD tulina ababazi b'ebitabo nzenze nyine yafune nya mu P7 okitegeera wendi ng'omukulembeze. So kyesinza okwagala nti abantu okutegeera nti tetuli ba mu muzannyo bulijjo. Blogging bamutwala forward kubanga ayingiramu nnyo joke naye ate mulimu abalina a lot of content kwegamba gwoba olaba ekintu ku blogging 80% girowoozeeko nnyo ebirala biyinza oba ebyosaaga. So katulina ba serious blogger nga Ritah Kagwa lubadde kirungi nnyo ne tubanga tusobola okujja
ne tumwegattako. Embeera ogisanze otya tuli ku mukolo wano? Embeera ngisanze bulungi nnyo, buli kintu kiri fine, okutegeka ekifo maanyi byonna ate byali. Tulinga abali ku mikolo giri eminene parking awo. Sisse 10,000 wapaso tujja kusanga eyo mu maaso tuli ku sisse 10,000 abakazi abanyirira bali abalagirwa tojja kukuno wate twakuyise Kaye era nze kati ku mmeeza eno bebyogenda ku mmeeza eno nsobola okuvaako anti obalaba bonna okitegera ekintu naye kakati kwegamba ekisinga obukulu tuli ku mukolo gwa Ritah Kagwa nga president wakunyonyodde kati olaba guno omukolo tulinga abali ku mbaga n'okwanjula omulundi ogumu omanyi waliwo emikolo egikolebwa nga okwanjula yembaga naye manyi ekitwewunyisiza ku Ritah Kagwa nga vice president akulaga kyazze okukola kulaga bulazi just mwami we naye kati sokola mbuulirayo omukolo lwakubanga simanyi oba omukulu yasalo laba layini eno ey'emmere yonna ekomeri ate bonna bagenda kulya nedda sikugira abatwaleko mu parking kati parking 13 simanyi 4 ku mafuta gano agaabula kyova olaba ogenda newewunya omuntu kati ebintu ebimu si byakwogera kwadijja mugambe tatukubira kidanda niye mwamugjewo oyo mumunyonyole tatukubira nyo bajja musasula nedda gwe lidijja oyo mugambe wadibiddamu tujja mujjayo gwe mbadde nkyakunyonyola nti wobeeranga ku mukolo nga gino ogiraba kyovola dijja oyo ajja kunkwasa obusungu ndowooza ali excited alaba amataala alaba buli kimu akyewuunya naye tuli mukulagamu oli aleese mwami ate n'ekintu ekirala otyanga omwana omuwala n'akwata bba n'akwata abaana n'ateekako n'abasitula n'abaleeta tiketi ezaleese Ritah Kagwa Uganda just otulaga omwami ogulamu poloti e Kampala Road. Naye bantu nga bamwaniriza mu ng'o otegedde kyenkugambye saagala nkukubira layini ate odduse kyenkugambye anti ate obadde ky'omwana wa Ritah Kagwa agidde $5,000,000 Ritah Kagwa mmeka bala omwami yazze ne baganda be babiri abo abamulaba abo abalabye Ritah Kagwa ng'ajja ne babaako comment ze baakola kiraga bulazi nti batambula kitono nze omutambuze kyo tekineewuunyisa kuba nze nzigira mu ssando manyi jet lag kati buli yasese gw'obuddamu n'omukolako scale up manya nti atambula kitono ate bw'olaba ng'omuntu atambuzza abaana ku nnyonyi tekuliko tiketi ya mwana muto kati awolita mukuleeta bawe n'abaana mutwalo gumu kitundu ogwa pawundi ate abalago balinza okukola mu pate mu Desemba ne pate teziwera ate gwe kankubulire ne kino kati Isma kyakunyonyodde omanyi abantu abatambula wano nti nkoma Dubai bagenda beekubako kopagaalo tayita mu transit ne bya jetira asobola okubuuza jetiraga kyeki kubanga avaano yeekozeko kopagaalo enkanyanya zonna zibuze agenda Dubai atuukira wali muki kwederivalinga naye gwe otyanga omuntu leka tukunyonyole kwe abava Europe otyanga omuntu wano teri nnyonyi eva wano paka Bungereza direct yali British Airways yaggwayo omwana Ritah Kagwa ze n'abaana alina okulabira omwami ainako simanyi babayita bata mu Luganda brother in law bazze yeisanga omukyalo omuganda omulawe wali waafukamidde nange nekineewunyisa afukamidde ng'abuuza president kitegeeza ekintu kimu nti bannange muve mu byokwejubisa tituli bakabi oli bwakabi nga yokuba kopagalo wa mutwalo tekiraga bwakabi tulaga obwakabi nga travelinga kubanga abamu batulaga obwakabi nti bagula obwenge nga balimu awo mwambi yasi naye bagula buno bwakaveera so Isma tugambo officially gano game ajega Ritah ku ground yes naye mbadde kugamba Ritah Kagwa ze wano kuleeta mwami we ekintu eky'obuvunanyizibwa mu culture Ritah Kagwa ze wano kusayininga endorsements abantu muli ku social media kuwemula azze sayininga ki endorsement abantu muli wano Ritah Kagwa yasinga owa abantu emirimu ku Snapchat kyati akufunira abantu nga beetaga herepu so njagala abantu bategeere nti Ritah Kagwa tali just mu ebyo akoze buli byetaagisa omukazi ali atuuse 40 byalina okukola ki wano wetutudde maanyi awalze n'abaana be aleese omwami we asomye masters 2 bano abamujerega bo balina embeera yaabwe gye baagala bamuteekemu ey'obukowekowe ey'enjala ezikomeeri beerimbe waawulira white party n'adduuka balina enjala balinga be bafuuka empologoma ze Uganda empologoma gote bamanyi beekolera party ne babeerayo bokka mu swimming pool labayo omuntu alina olwala lindako omuntu alina olwala lulinganga gundi lulinga biwujjo bya nnyonyi ali mpologoma nti agenda kukwata gundi
kakati labayo gendo laba Ritah Kagwa bane mwabawala mwe muyige class kati yagenze wa Diamond botunulya linda botunulya ngo president babakambwe ateka rasisi mugambwe akolinde ko ate tusasula kikyoliko gwe kakati uliriza nja kugamba era olaba abawala bano aba living in the life of pretense living in the life of denial one ekimuliko kukwata njala ne zibanga ebitiyo natwagaye nayogera bwato obukoweko obulinganga nankani ali awo bakunyonyode tosobola kukwata toilet paper bagobugwe kyekyo kakati abaana abo muyige ekintu ekikimu omuntu omu waakola ebintu mwasigala kwogera ekyokubiri waliwo gwe nalabye ajerega Ritah Kagwa mbwe yazze simanyi biti atanyirira nga nze nsigale e Uganda naye ng'obunaku kwatudde kati kankubula ekintu kimu omuntu yenna katono nnyo anti babadde bangi omuntu yenna ng'alina omwami nga mutufu omutunuulira yalinga ye yawasa omwami bambi akyali wala ku Ritah Kagwa. Ritah Kagwa yaleese omwami we ekisooka n'akulaga nti wa myaka meka nga tatidde 5 naye gwe oli kavubuka kosinga emyaka 2 konna kali awo kalinga house boy otegera nkubuulira ebyeddala naye ng'ate bawa Ritah Kagwa nga we mwamulabye alina 5 kati ke mwakawulidde kamutwale ebifaananyi ku balogo ne tuli bakambwe ku muko tuli bakambwe ate twagala obbawooninga yefe bannannyini social media tojja kussa vice president wansi ekyo litomumanyi mukyazina nnyo mu nnyumba za simanyi babalaawo ebyo si bye tuliko bakola batya musimanyi babalaawo wawulidde kamera weerijja ku vice president nga ndaba oyagala kutta kamera tasobola ati laba ebifubulira amalogo laba amagye obuliriza abayingira be baani kakati labayo nja kugamba juzi mwali ku mukyala abeera South Africa nali muwe ekitiibwa nga naye nkimuwa lwa mugenzi batuzise omubuuza omwami era mbuna yavuma Ritah Kagwa bambuuziza omwami naye nga abulagabula bebi yogerako mu kamera bebi bambi totya bebi ng'omuvubuka alinga tani boy ng'amaze onywamu ku shampopo anywedde ku shampopo omuvubuka alinga tani boy naawe kenyini era nze njagala okugamba nedda naye yannumye nnyo ate si balaga ggwe omwana oyo mugambe wabanga akyusa ikubuulidde omuvubuka oli gw'osinga mbw abeera nze South Africa mbeera Rudport bo bagaba babeera Sandton naye omuvubuka ng'alinga tani boy ne taata wa Wininwajo omuvuzi wa taxi amusinga okunyirira naye gwalaga taata wa Wininwajo omuzanyisa amunyi wa shampopo esente z'abataxi zonna yazibba tuli bakulembeze twabagamba abantu bagende nga beepaatika nabo bakulembeze bababuloga ne tusaba abannayuganda nti bajja kukusanga weeyita pulezidenti w'ababuloga abantu bakole emikolo ate nga ffe tuli tisi kye twagala ekifo ekyo kirekere Ichuli kirekere Kaye ne Ritah ebirala mutuleke tukulembere mwakkiriza tubakulembere kati wano tuanalyzinga issues ezitegerekeka nti ono akimanyi nti Kaye Wisdom mwagizi wa Bob Wine yawagira obaani simanyi naye nga wekijja ku issues aboogezi kakati gwe oba gwe ne bakuyimiriza wali Ritah Kagwa nga aze ne family aze n'omwami wuuyo alinga wa myaka 2 mu egyo naye nga w'ataano gy'abeera tapangisa n'akulaga bw'ati abagala abalenzi ba 25 tubamanyi bambi mwesonyiwooga mwesonyiwooga tubamanyi twatandika n'obbatangira waliwo oli abeera Santoni alina ebiwundu ayagala tumuzeemu ebiwundu yatayiza amaka ga bbaawe yatagaganya kuba mukazi buli sawa ng'acekingayo mbusimanyi ndeese baana kuyo abaana bazza okulagako keyalabye ng'azinidde Raila Odinga yadduse emisinde ennyonyi ndeese baana bakuminsinga omwana Sakibu alabye n'empewo tumalire kuki kubanga ekiriwo anti buliriza ng'okyadduka Tanzania otutte baana simanya abaana bambi mwami abaana baagala kubuuzaako kyokka ng'olina emikutu basobola okubuuza ku taata we nga bali awo weesonyiwe Ritah Kagwa ekyokubiri bw'oba mulumbe ng'omanyi nti nono ono alina ekifo mukulembeze waliwo we baba beeyanjwa Kaye Wisdom gwani kati Kaye Wisdom baagala okumanya kyoli Ritah Kagwa n'oba wamusooka ku internet naye kati akusinga ekifo ekiri elective osegera naye kati oli abadde awo kyabala kutulaga bulenzi bwa myaka 12 simanye mmeka abuwasizza bonna buli awo bwambadde ebinankani engoye ziringa gundi nankani
bakita kya bulangiti naye ali awo bonna kagamba tebategerekeka osegeera Sakibu mukwano agenda kyekyo kati guno mugaati ate mugaati ki kyesayina gundi emmotoka gyenvuga togiraba kyenkugaa kati mugaati ki si mugaati yawula Europe ku Dubai. Kaye amawulira Amanya gange nze Nsubuga Mustafa nkola ne Ritah Holdings era ndowooza abantu abazze batukubira bagenda olaba nga yenze yennyini bwe balaba mu video ate nze gwe balabye ku site yaabwe. Biodigester kirabise nti kati abantu batandise okukkiriza nti gwe mulembe oguliko. Kituufu. Kuba okusookera ddala omunnayuganda yali amanyi nti yaabo bokka abayina enzigi enfunda kwa tuze twogerako nga ddala ddala ennyumba eri wano naye nga tetulina kabuyonjo we tugiteeka. Ku mulundi guno apartments zino zirabika nga zirina space nnene nnyo naye era nabo basazeewo okukozesa nkola eno. Basazeewo okukozesa nkola eno lwa nsonga olw'ebirungi n'emisomo gye tuzze tukola ki tusomesa abantu. Tutundire ekinnya mulundi guno engeri gye mukikozeemu. Leero ndaba mwawudde mu bibiri so ate bulijjo twali tulaba nga ye batadde tanka eno wabbali bwe muteeka amayinja. Okay, biodigester neri entono kuba kati ndaba mwasemba otulambulako nga tukola entono y'abantu 40 eno y'abantu 100 gye tuzze okukola olwaleero. So ekigikozesa nti nno oluusi twawudde lwa nsonga bantu 100 kitegeeza amazzi mangi. Oluusi ky'ovalaba nti omuntu oli ankubira ne mugamba ogenda giteeka ku nyumba y'amaka, apartments, muzikiti, ekereziya. So oli wambuulira ki kwagenda ogiteeka nsobola determininga ne ngamba otuteekewo y'abantu 10, otuteekewo y'abantu 5 oba tuteekewo y'abantu 4. Soko tulambuliye ku migaso nannyini nyumba zino gyagenda ofuna mu biodigester eno gye mumukoledde. Kakati nannyini nyumba eno yeesiimye nnyo lwa nsonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda ofuna. Ekisooka tagenda keera lunaku agambe nti bannange septic yajjudde nti nno ajja aleeta ekimotoka ate kimuggyako ssente ng'olwedde yagizimba. So biodigester tegenda keera ku makya nti ejjudde. So nawe nkityo ogwo mugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwa nsonga nti ebeera etuuka n'ejjula so etuuka ng'esigala ekulya wadde nga ate wagiteekamu ssenteyo nnyingi. Ekyokulala nti beauty ye egenda vaayo eya compound nti nno pavers zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera paka eno amazzi era gagenda draininga gano ag'enkuba nga gagenda mu kaala akali ebbali awo nti nno beauty y'olujja egenda vaayo bulungi nnyo. Newe manjagala simbawo muddo kisoboka. N'oba oyagala simbawo muddo ogwo kubanga kati singa owa kamera waffe akulaga nti nno system ogira nti eri wansi fuuti 2 kweno level kwe tuyimiridde wansi fuuti nga 2. So omuddo kakube guyina emirandira gitya guba gujja mmera. Yes, bannange tetukolera bagagga bokka ate era tetusijja bayita baavu omuntu wa wansi omufuna mpola ffenna gye tuggwa nange ndi mufuna mpola. So sikolera bantu sina kika kye ngamba mbuno nno nkolera baneeno wabula buli omu nga bwozze bwe tukola ki bwe tukwata. Kati Ritah Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamoocha Prince Charles Drive plot 45. Kamoocha we wali offices zaffe. Tuyina enamba z'amasimu esooka ya Airtel 07017669992 neya MTN 0789224230. Abasinga batumanyira mu biodigester kuba bwe tuvudde nnyo mu kamera naye nga baklanti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.